Kulabula Banayuganda okwerinda ennyo ekirwadde ekya COVID-19 kubanga amazima gali nti ekirwadde ekyo olumala bantu tekiggwangawo. Ensonda Minisitule y'ebyobulamu ne Minisitule y'ebyenjigiriza zikakasizza nti obubonero obuliwo kaakano bulaga nti ekirwadde essaawa yonna kyandiddamu okutaama era abantu basaana okwerinda ennyo. Omwogezi wa Minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Ainebyona ategeezezza nti COVID-19 taggwangawo mu Uganda kwe kulabula abantu banyiikire okwambala masiki bagondere n'ebiragiro byonna ebikyalambikibwa Minisitule y'ebyobulamu okwetangira ekirwadde ekyo era baddukire ne mmalwaliro. Bannayuganda tulina okulaba nti tetweragira nti COVID akyaliwo, tulina okufuba nnyo okulaba nti twegemesa, vaccines we ziri ate zikola bulungi, obaoboolya awaliyo omuntu so oyambala akakookolo. Ndu tuyamba kuitangira okweyongera kw'ekirwadde kya COVID. Ekyo tujja kusinziira ku biba mu kukebera, tujja kukomaawo twogere ku ggwanga naye kati kye tusikubiriza abantu okulaba nti beekuuma ate basigala nga bamanyi nti COVID akyaliwo tanagenda. So ne bagamba nti yakomyewo COVID mwali kubanga n'ennaku endala wadde nga abantu tukebera omuwendo gw'abatandika positive mutini COVID akyaliwo. Mumbera ye mwakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti wa Kiso Dr. Frederick Kinji Kinobe alabudde abakulira amasomero baddemu okukwasisa amateeka g'okwekuuma ekirwadde ekyo kubanga kizuuliddwa nti obulwadde ensangi zino bwegirisiza nnyo masomero. Kinji Kinobe akinoganyiza nti amasomero lwa kusirika naye abayizi bangi balumbiddwa ebirwadde ebyalubyamira ensangi zino. District Education Officer, I have very many cases of flu and cough all over the schools. Bano tebogera munabadde wa tibugira bana basomesha basi ni abana bachi yabu kofa ni furu. Be careful ladies and gentlemen, nasema bakuru banange bwana abana to nefa bakuze COVID mwalaba delta ku phase 4 yatanso kuyingira. Be careful, mwambale masiki, munabe mu ngalo, sanitize mbe mitu yokusa please. Kintu kijja kisensera kiri eyo naye kya bulabe nyo. Don't avoid the mask. Abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu nate bakangudde ku ddoboozi nga beemulukunyiza gavumenti ya wakati olw'enkola ey'okusoloosa ng'emisolo mu bitundu byabwe n'egitwala olwate n'ezibaddiza we yagalira n'ekittattanya enzirukanya y'emirimu bitundu. Bakulembeddwamu ssentebe w'eggombolola ya mumyuka wa Kiso Engineer Felix Mwakyese Mujo ne Meeya wa Kira Municipality Julius Mutebi Nsubuga ne bagamba nti bali mu bulumi obuyitirivu olw'okuteekateeka ng'emirimu egy'okulaakulanya ebitundu byabwe kyokka emisolo bwe gisoloozebwa mu bitundu ebyo giremera mu gavumenti ya wakati. Abakulembeze bano bategeezezza nti babadde bakyali ku ky'okusolooza omusolo ne baguwaayo eri gavumenti ate ekitongole ekiwooza ky'emisolo ekya Uganda Revenue Authority n'ekyeddiza obuyinza obukungaanya omusolo okuva mu bitundu byabwe era kaakano beebuuza ekigendererwa tebakitegeera. Tubadde tugulubana minisitule obutazza misolo gyaffe egikungaanyiziddwa nga ne wetwogerera wakisosa bukawundi tubanja kwotaazi bbiri namba ezitaakusasulwa olabira ddala nga kintu kya nnaku nnyo okuba nti tuli mu mbeera bwe ekya minisitule badde twala sente zonna okwandi badde etuddizaako kati katuyingidde system ey'okola nti ate Revenue Authority ye yataddewo system sente nazibalegenda waayo yo ejjeko byeyagala etuddize awo kitwagira ddala nti emirimu gyaffe kigenda kukonzibira ddala. Nsonga ya okusoloza y'omusolo nga guzze mu central bank twagitegeddeko ebbanga etagiyewala kinza okugamba nti kiri very official yadde kyabaddeko emisomo waliwo ekitongole ekitibwa IRAS bazire bakola ne basomesa ba parish chiefs oba ba tax collectors bataddewo system egenda okukwasaganya emisolo egyo nga gigenda mu revenue naye ffe ka tulina endowooza egamba nti emisolo gya revenue egyo tetulina ssuubi ddene tusobola okutambuza bintu byaffe nga byanditambudde kubanga nga tutunuulidde constitution ya Uganda bwe tutambulira kati tulina kyeta decentralization nga tumanyi watali kukyusaamu nti tuli ku system ya decentralization. Semujwa wanjagidde parlamenti yakozesa amaanyi gaayo okuyamba gavumenti ez'ebitundu zireme kufoota olwawulwe obwenkaniddaawo. Nalemo Naluyima omubaka omukyalo wa disimu wakiso yayimuka
bulungi nyo parliament natangaza ku kintu kya decentralization ne parliament ne kiriziganya ku nsonga eyo ngabe kandi igenda kulaba nti esawa amanyi aganyikiza enkola eyo parliament sente zo tuziddayo kugenda butereevu mu ministry naye ate lwaba nga ate batandiseewo kakodyo kalala ekyo kiba kirina kyekitulaga nti bino parliament eriku byayo byekola waliwo amaanyi amalala agasobola okubikkakkanya yade parliament eteeseza parliament bweberi n'amaanyi agayimiriza enkola eyo twandisabye ekiyimiri kubanga enkola eyo tejja tukisubiramu kabungi konna waba agadde okufuna database y'emisolo egikunganyizibwa batuwe empowering batuwe computers batuwe ebyetaagisa byonna. Ssentebe wa disitulikiti wa Kisoma atya Lwanga Bwanika agambye nti ekyakolebwa okubaggyako obuyinza ku misolo lwali lukwe lwennyini olw'okuttira ddala gavumenti ez'ebitundu naye gavumenti yekwese mu kubaggyako nga gavumenti yekwese mu kubaggyako emisolo. Ssente zisinga obungi ezitegerekeka mu bitundu zikuŋŋaanyizibwa gavumenti eya wakati mu Uganda Revenue Authority zonna zonna factory ne petrol station kola ebintu ebivaamu ssente zitegerekeka zitwandisa tangible mwene musigaza buno bw'abakyala abatunda ennyaanya luli mu kusooka obwo twabuli tubulinako obuyinza obw'omu butale twandise local raised revenue naye kati nazo ne basala amagezi nazo olina zitwala mu Bank of Uganda n'oziteeka consolidated fund ezifugibwa central government era emirundi mingi ssente ezo bwetuzezawa azisiga nti bazifunye nti bazikuwerewo bazikuddiza we baagala waliwo lwe tumala n'emyezi esatu emyezi ena waliwo lwe twamala quarter number na tibatuwade sentezi ato urusi tizijira dara noro echo kwekama titaro nyo mkito inacho izakole ya mwloko government. Ssentebe Bwanika ategeeza nti ekisinze okubaluma ye gavumenti okusindika bakansala abangi mu gavumenti ez'ebitundu ate ne bajjako ensimbi ezikola emirimu olwo mu kifo ky'okuweereza abantu ne badda mu ntalo z'ebyobufuzi. Omubaka omukyalo wa disitulikiti wa Kisoo mu Paalamenti Betty Ethel Naluyima kino akiyise kuyisa maaso mbannansi. Mu butuufu kyalabibwa ng'ekyo finance ekikola mu bukyamu era finance core yagamba egenda kulaba engeri gyetereeza olw'okubanga omwaka gwali wakati ministry of finance bwe twagiyitanga akakiiko akatwala ebya local government mu Uganda minisita y'omu musaasizi yatukakasa nti agenda kulabira ddala nga omwaka gutandika ogw'ebyensimbi ye first July omwaka guno ekyo nga kiterezebwa era kworo minati ya local government yaluma jukiranga ne minati ya parliament yaluma dda era aba finance abo baawandiikibwa nga bategeeza ku parliament kyeyasala okubanga kworo parliament yalinayo nyikavu nnyo era yamalirira neebuuza kiki ekyo kyatukawo omuntu okutuuka okukozesa obuyinza obutali bubwe ate n'ayisaamu bannayuganda olugaayu kubanga buli waleeta ekintu kyonna nga kikontana ne constitution ya Uganda oba oyisizaamu bannayuganda olugaayu. Naluyima agambye nti bagenda kunoonyereza ku nteekateeka empya ya Uganda Revenue Authority gyetandise kubanga Paalamenti teyagiragirako okutandika kunyigiriza gavumenti ez'ebitundu okutuuka ku ssa lino. Kaweefube waffe okunoonya minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi n'omuteeseza omukulu minisitule ebyensimbi Ramadhan Gobi okutangaza ku bikolebwa URA kaakano abadde akyagudde butaka. Ekereziya Katolika mu nsi yonna leero ekuzizza olunaku olw'okukkako omwoyo omutukuvu olumanyiddwa nga Pentekooti n'obubaka eri abakkiriza okufuba okwezuula n'okozesa ebirabo omutonzi bye yabawa okulaakulanya ensi eno. Mu kuzuuna kuno olw'omwoyo omutuukirivu mu lutikko e Lubaga ekitambiro kya misa ekiyimbiddwa Chancellor w'essaza ekkulu ery'e Kampala Reverend Father Professor Pius Malise Ntumbwe ayogedde ku bukulu bw'ebitone Katonda bye yawa abantu n'agamba nti buli muntu nti omuntu buli lwakozesa ekitone ekyava eri Katonda aba n'emirembe okusinga ababakako ebikake era embeera eyo yeeretedde n'abantu bangi okuwankawanka ne bakola ebitajjansa. Kozesa zuula ekirabo ekitone kyo osobole okukikozesa obulungi amaanyi ga mwoyo ayagala ebibala ayagala bivaamu ku lunaku oli alikubuuza nti otambuza otya talanta zenakuwa munnange oliddamu otya oli wa ansa entuufu oliyogera ekyoteekeddwa okugamba omulimu ogukoze totola bwoyo muntu wa mirembe omuntu w'emirembe yeetaaga na kwogera omulaba bulabi ng'oyo bw'atambula alabika mirembe mpozi waliwo abaakola mu ngeri endala ne buli muntu ow'emirembe omulaba n'ototya nakutya ne kati ensi gye tuli buli omwatya munne namwe abali mwekereziya kati buli omwatya kulinaanyi mujja okusembera wano nga mwetisse n'omugugu gwa wazze nagwo. Chancellor akubiriza abakkiriza okwegayirira omutonzi abayambi bakulaakulanye ebitone byabwe abawe n'amafuta amaggya okufaananako n'abatuma abasoma mu byawandiikibwa mwoyo omutuukirivu bwe yajjuza amafuta ne basobola okuggyayo ekitone eky'okubuulira enjiri era okodde ensi yonna.
basoma degree ne bazifuna esoka ne yokubiri yokubiri eyo nungi ne bayita masters. You have mastered ekintu kyosomye ekyokugusemu kati ekimasteri nze kati tubata mugende muyimirire ku lwamwe omuyitale agiyita layicensa bwagamba layicensa ate ffe kyali vunuddwa bulungi ne tugamba nti layisensi era bavuga emmotoka bakubuuza layisensi yeruwa okusobola okubeera ku luguudo bana ababoda ababuuza ababbaddwa n'obugaali so na byonna bidduka biyita abantu. Wabula omumyuka wa Chancellor Reverend Father Henry Mubiru mu kitambiro kya misa ekisooseewo yennyamidde olw'obulwadde obusensedde ensi eno naddala endwadde ey'omulugube obubbi ettemu n'obutaagaliza enguzi y'obusosoze mu mawanga n'ebirala ebivuddeko ensi eno okuggwamu emirembe. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusiba ku nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'ato gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority saako Sahara Mchuzi mix akanzali akawe mbazo obu omi obu sukurumu ngabaline Sahara tangawizi tea ama jani agawa chai wo edekende omuntu yenna teesobola singazza omusango gavumenti kikakatako okumuwa munnamateeka okumuwoleriza nga munnamateeka John Osapiri bwannyonnyola omunaku oba omwavu singa akwatibwa ku musango ogwa nakkomola nga omusango ogw'okutta oba omusango gw'okukabasanya omwana ataneetuuka etteeka erya Poor Persons Defense Act oba etteeka eriyamba abantu abanaku okufuna obwenkanya akawaayiro akookubiri kagamba nti omuntu oyo omunaku ateekwa okuweebwa obuyambi obw'obwerere mu mateeka n'afuna looya asobola okumuwolereza. Abakuba ba boda boda mu Kampala n'emiriraano bawanja giddabe by'okwerinda babayambe mu kulwanyisa amenyi b'amateeka abongedde okwerimbika mulimu gwabwe era abagottattanye. Aba boda boda bagamba nti wasibusewo obubinja bw'amenyi b'amateeka ku nguudo abeeyita aba boda boda bano nga batera kuvuga kiro naye ng'omulimu gwabwe gwa kunyaga basabaza abatambula mbudde obwo era nti bakukwata tebakulekera kantu konna. Obubinja obwo okusinga buli mu ggombolola y'e Lubaga, ggombolola y'e Nakawa ne Kampala Central bwe balumiriza nti si bagoba boda boda naye nga bakonda bawedde emirimu. Omukulembeze wa boda boda mu Kampala Mawejji Franka agambye nti batuukiriddwa abantu bangi abeemulukunya ku babbi abeefuula abagoba boda boda ne babanyaga mu budde obw'ekiro nga batuuse mu buddo mu bufo obulimu enzikiza ng'oluusi basooka na kubakuba. Tufunye obuzibu okulaba nti naffe tumukwaidentifying abakola ebikolobero. Kizibu okuba wa ebitongole by'okwerinda kuba tetubamanyi tebali mu mulimu ebitongole by'okwerinda byonna byonna muveeyo mutuwagire muveeyo mutwegatteko ng'abakulembeze ba boda boda kituyambeko okulwanyisa omenyi bw'amateeka n'okubukendeereza ddala ddala mpaka ng'omulimu gwaffe tugutereezezza. Ono agambye nti gavumenti esaanye ebalekere yunifoomu yaabwe kubanga ebayambyeko okwawula omutuufu kw'atali. Singa tubadde yunifoomu zaffe tezataataaganyizibwa mu kaseera kano abantu bonna bonna abali mu bikolwa ebyo basaawo eno twandibadde ffenna twaggwayo nga twambadde yunifoomu oyo yandibadde tayambadde yunifoomu yandibadde alabirwawo yandibadde asobola okwawulibwa watalina yunifoomu ate n'oyo eyandigenze mu kikolwa ekyokunyakula oba ekyokunyaga oba ekikolwa kyonna ekyomenyi bw'amateeka yandibadde mwangu okumulaba n'okumu identifyinga kubaffe abakulembeze tulina data waba abantu okuvira ddala no ku office ne ku masteji ne ku miruka. Akulira abakulira boda boda mu ggombolola y'e Lubaga nga bakulembeddwa mu Magembe Moses balumiriza nti emirundi mingi batemezza ku b'ebyokwerinda ku bubinja obwo naye ne batayambibwa. Naye kyewuunyisa okubanga tekinnakolebwako kyetutamanyi oba ekiseera kyayo kye kitannatuuka tetunnakitegeera naye nga Bannayuganda bafa babbibwako ebyabwe naye ebitongole by'okwerinda bikyasirise. Tulowooza nti obubbi mu mbeera eyo nga ffe tukola ogwaffe ne tubuulira ebitongole by'okwerinda bo ne batateeka mu nkola ffe abatategeera nnyo byakwerinda tutandika okulowooza nti oba tekikosa ggwanga eky'obubbi obuli mu ggwanga kubanga ebitongole by'okwerinda batabivuddeeyo ate nga information tugibawadde
tegeza nti waliwe bibu zao. Ataba boda boda abalala bagamba nti obubbi bufudde nnyo ku bbeeyi y'ebintu eyeekanamye nga kaakana abantu basazeewo kuyiiza mu nsawo z'abannaabwe. Kiba Beni Kavuma, ndi muvuzi wa boda boda mu Lwaga Division. Amafuta gakozesa kinene nnyo okulaba nga obubbi bweyongera mu boda boda oba ku pikipiki. Olw'ensonga nti ndi omwana nnyo nga amafuta gansinyisa 13. 13 ng'akula omutwalo gwa ssente. Essaawa era amafuta gakula ssingi kakaaga. Omwana bw'anywa amafuta gasingi kakaaga liita agenda kula omutwalo gwe gumu gw'asigala akola. Ssente agenda kuba afisizaawo 14. Kati ssente zijja kuba tezimala kusasulako omugagga, zijja kuba tezimala kusasulako oluusi renti w'asula wamu n'okulabirira famire. Kati n'osanga abamu beerimbise mu mulimu ogwo naye nga bakoleramu obubbi. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano nga yamyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Luko Yesigire agumizza ba boda boda nti essaawa yonna basempapa abo bagenda kubakwata kubanga polisi ebalinnya kagere. Ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital State Authority KCCA kyekokodde nnyo omuzogo okumaasamaasa kasasiro ogukyalemedde mu bannakampala, bwe gutyo omuze ne gufuuka omuziziko omunene mu kuyonja ekibuga n'okukuma obutonde bw'ensi. Obuyonjo mpaji nkulu nnyo mu kukuuma obutonde, kyokka wano mu Kampala kasasiro abantu gwe basinga okumaasamaasa beera mu buveera era buli nkuba lwetoonya obuveera obwo buzibikira emyala egyanditambuza amazzi n'ekiddirira ge mazzi okwanjala mu nguudo ne mu maka g'abantu. Mu mbeera eyo omusana we gwaka, ettaka mukoka lyakuluggusa lye livaamu enfuufu eteggwa ku nguudo z'ekibuga Kampala. Olwaliro Uganda yegasse ku nsi yonna mu kukuza olunaku olw'okukuuma obutonde bw'ensi era mu kukuza olunaku luno wano mu Kampala kampuni eyola kasasiro eya Nabugabo Updew Joint Venture esazeewo okujjukira omutandisi waayo omugenzi Haji Abdu Musa Ssenyondo eyakulemberamu olutalo lw'okulwanyisa kasasiro mu Kampala. Akulira ebyobulamu ekitongole ekya KCCA Dr. Daniel Okero asinzidde ku mukolo ogubadde ku kisaawe kya Old Kampala n'akikaatiriza nti omuzo gw'okumansa kasasiro bwe gutagwe mu bannakampala abeefunyiridde okumumaasamaasa endwadde eziva ku buligo zaakweyongera. Abantu abasinga bamanyi nti nno it is bad to litter. Kati next step is abantu okukuyana kasasiro waabwe in one place. Eddanga abantu balooza kyembadde ngamba nti nno gw'onyonya nti mutamivu aliwa n'omwaka sente tofaayo kasasiro gy'agenda. Baga okuedukatinga abantu nti nno wadde you have to put your rubbish in one place omuntu ajje amutwale. Naye littering ekyali e problem, naye tubasaba nti nno kasasiro omuleka ku street fa abaswala nga bannakampala. Kiringa ewaka ku lujja lwo obeera nga toyeddeeyo ani aswala. Dr. Okero era akuutidde bannayuganda okujjumbira kampuni zebasobola okwesiga mu kukungaanya kasasiro beewala abafere. Meya wa Kampala Central Division Salimu Uhuru agamye nti ebitundu naddala ebyemugotteko bye bikyasinzeemu obuzibu buno. Olwaleero twasazeewo okuselebratinga nga tulongosa Keep Kampala Clean, twagala ekibuga kiyonjo, twagala Smart City, ate ye mandate yaffe nga KCCA ne baganda baffe bannabugabo okulaba bawa service delivery ku bantu wa wansi. Kizibu kya kasasiro kikyaliwo naye at least kirikaleko, era bw'otambula n'okuba shorts mu kibuga kirikaleko tekyali galuli wadembe before ebimu mu ghetto zichali ni musanyifu nyo okulaba at least to celebrate nze omwaka ogumu. Nange ya mayor wa Kampala Central olwalero ndi mu office mwaka ogumu falling nze on the same date no mugenzi Haji Musa, but all in all nja kutwala mukisa guno okuwebaza n'okusiima omulimu sofa. Omwogezi wa Nabugaba Updew Joint Venture Sonko Abdul agamye nti batandise ku nteekateeka y'okuzimba essunsuliro lya kasasiro. Kasasiro yayongerwengako omutindo akolimwemu ebintu by'omutindo. Ekibuga kyali kikyafu nnyo naye bwali bwongo bwe n'addira ekyali ekizibu ky'abantu n'agufuula omulimu. Era essaawa eno kyetwenyumirizaamu ffenna abasinga obungi. Tumujjukira kuba guweza omwaka mulamba bukyatuva ku maaso era tujja kumujjukira nga buli mwaka. Buli kimu kye yaleka atandiseeko kigenda mu maaso, emmotoka muzirabye weeziri, ekibuga mukiraba kiyonjo. Tugezezzaako okulaba nga projects zonna ze yaleka atandise tuziyimirizaawo, era ne factory y'ebisaaniko gye yali asinga okwagala tugezaako okulaba nga etandika. Era bwe tunaajaguliza omwaka ogujja mujja kuba mulaba products eziva mu bisaaniko kuba buli kimu kigenda mu maaso.
Ama ulide gebi ya mizanyo muma ulide gafagacha basafama. Na kutusi wako modernity. Ama jana agarimwe dekende. Omuli agachi subi, tangawizi, nevanila. Wanywe dekachaika modernity. Aka om. Gasange maduka, ne supermarket izo na. Modernity, your best choice. Timu ya guange yomuzanyo gukubaka ya Ukraine ze kubye timu ya wamo ya Masaka Selecti obugoba 16 kubusatu mumupiro ogomukwano oguzanyiddwa mu kisawe kyekasana nyendo. Ukraine zompira guno ebadde kugendereramu okwetekerateekera empaka za Commonwealth Games zigenda okubere Birmingham mu Bungereza mu mwezi ogw'omusanvu mwaka guno. Ukraine zingate na za nyampira guno yasose mukusaba mu rutike kitovu ereno omwami wa Kabaka wesaza buddupo kino Judy Muleke yakubiriza abazanyi ba timu okusiga obulungi ensimbi ezibaweebwa basobole okuzisobola okubagasa gibujja. Timu enera ekoze bulungi bwansi mu katale ak'omunyendo era president w'omuzannyo babiri ekityo Sara agambye nti asimbye n'omuti ku katale kano ng'akabonera ak'okukuma obutonde bw'ensi. Mu mpaka za Commonwealth Games, Ukraine yateekebwa mu kibinja ba n'abategesi era banaatemegwa ab'empaka ezasembayo aba Bungereza, New Zealand, Trinidad and Tobago, Northern Ireland wamu ne Malawi era nga Uganda ya kugulawo ne New Zealand ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogujja ogw'omusanvu. Empaka za Commonwealth Games zigenda kubawo okuvanga ennaku z'omwezi 28 ogw'omusanvu okutuuka ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Ebyonga biri bicho timu ya gwange yompira ogwebigere yabakazi Crested Cranes ekubye Burundi goro nya kwemu mu mpaka ezi mu mpira ogugu ogugadde w'ekibinja e mu mpaka za Sekafa Senior Women Championships ezindira kufufa Technical Center enjeru. Goal is what the Uganda wangu zisitebe duwa fazilu kwa port Shamira Naruja ne Sandra Nabweteme atebyeko goro biri. Ompiro kwa sosewo, mchibinja chino Rwanda yakubye Djibouti goro bili kubwelele. Uganda isewo kugenda ku semifinal, ngekule mbede chibinja A n'obubonero mwenda, Burundi na yo isewo mchifecho kubiringa n'obubonero mukaga, ate Rwanda ewandu kide kubonero busatu, songa Djibouti tefunye ya dakabonero akamu. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwandire ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omukaaga Sebaseka omwaka 2022. Olunaku luno lwe lumu ku nnaku ezikuzibwa mu nsi ya Amerika lwatumibwa National Bed Bug Prevention Day nga lunaku lwa kulwanyisa biku. Olunaku luno lwatandika okukuzibwa mu mwaka 2019 oluvannyuma lw'okunoonyereza okwakolebwa ekitongole ekya Dodson Pest Control okwayoleka nti amasaza gonna 50 ag'Amerika galimu ebiku. Mu kukuza olunaku luno buli muntu akubirizibwa okugula eddagala erifuira mu bifo omusula abantu mu maka ne mu woteeri okwanika bulangiti n'okugula amadirisa akasana kayingireko mu bisenge. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0790-2699-337. Omutawano omulala gugudde Nigeria abajambula batasibazi kweya Balumbye ekereziya musaza Ondo bakubye amasasi mu bakristo ababadde bakunganye mu misa ne bawamba n'omupaatiri. Amawulire agava Nigeria gagamba nti olulumba luno lukoleddwa ku makyanga misa yakatandika wabula omuwendo gw'abafiridde mu masasi tegunnalangirirwa newankubadde nga kisuubirwa nti omuwendo guno omunene ddala nga muno mulimu n'abaana abattiddwa. Omupaatiri awambiddwa okuva mu kereziya eno ya St Francis bamututte n'abamu ku bakristo. President wa Nigeria Muhammadu Buhari n'abakulembeza abalala baweereza obubaka obukubagiza eggwanga olw'ekikangabwa kino era abasuubiza nti abatujjwa abo bagenda kubayiga yonna gye bali bakwatibwe era bavunaanibwe. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Gavumenti ezzeemu okulabula Bannayuganda beerinde nnyo obulwadde obwa COVID-19 kubanga amazima gali nti ekirwadde ekyo olumala bantu tekinnaggwaawo. Abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu nate bakangudde ku ddoboozi beemulugunyiza gavumenti ya wakati olw'enkola ey'okusolooza ng'emisolo mu bitundu n'egitwala olwo ate nezibaddizibwa gavumenti n'ezibaddiza weyagalira nekittattana ezirukanya emirimu mu gavumenti ez'ebitundu.
Ekereziya Katolika munsi yonna leero ekuzizza olunaku olwamu y'omutuukirivu lwe yakka ku nsi kuno olumanyiddwa ennyo nga Pentekooti era n'obubaka eri abakkiriza okufuba ennyo okwezuula n'okozesa ebirabo omutonzi bye yabawa bakulaakulanye ensi yaabwe. Omutawaana omulala gugudde mu nsi ya Nigeria, abajambula batasi bazikweya Balumbye Ekereziya mu Saza Ondo bakubye amasasi mu bakkiristo abadde bakungaanye mu misa ne bawamba n'omupaatiri. Bannaffe, agesawe n'obwega tubikagenzi, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Msasi Zinsubuga, agunde gundo omuterega.